Tuli kuyugana lifestyle bwa nyoko nga mutukobera nze waso Emmanuel tusinzira Kampala Uganda. Amuli mutyabule mwa waya kadiko noba ngo subscribinga kuyugana lifestyle. Buli no weekend na tuba ne banafo kuva ku Dependable News Africa nga imahadi mutabi sako Nesali Nasif. Yes, mbaliriza basebo. Kale sebo. Nafe tuwesimi wako tusinkana okay. Kwa mambere ya COVID. Chiruonji, madi mte. Kaunga tekana tu mkato. Mbani na wanga kuchale. Ya wata ni kashitaka watu waka wanga kapi. Ya mwana imbaka imbaka. Kwa angala kaunga kapi. Kaula kashita kukubanga president atake ya jitutegeza. Kwa angala kumanya. Nenzo mula wanga komedia nienga. Yesunga jia imba kwa mkulu. Nya imba chitake. Kwa angala kumanya. Ye tugala waka wanga. Nina vahingi demu ramadani umwezo kwa mtoko. Ala kutuangize kwa simu wangu ya dena katoni. Kali. Njaga ratani kile wanowe njini kusonga zo mwala kichowa nilule. Akula program Yoktop TV jivaita The Cocktail. Yeah, program ene kukula kuchaza bantu. Na wasura kajoji joji. It's like an interview. Niba nyumi yamu of course. Kibia feba joni nilukufa kutasa makago. We are single funi ya shutumu. Bukete. Na agenda kustima ya maka. BBS. Yeah, of course. Finally, namari zangaliwa. Wajakisa msenyongo. Echamu jaku kede, saati manyanyo. Na echa stima ya makano za biyali musende. Baga no musa sura yu yave mengao. Kakati, ono mchala, this time around yuade musende, wawade mkusi ukampisa. Wanwe njaga watanikia kwe fixi za mauri. Achi uchazi zo mkenji. Ato langiranti, omu langiranti ya kolati, jaguwa. What was the effect of that? Nchiso kati sindira program sinji kwa zimbiwa. Sagala minya program zimu. Okay. Bazi isamu wano. Wopu kama nina impuliza nga chaza biniganta. Prezeta na mugamba. Nengo kuya ngiwa kiku singo koko lima. Biniganta jaine dobo zili ya saka hafu. Prezeta nga chaza mugamba. Biniganta ya nyiga. Nuzawa vaya vare kuitabina ajileka una agenda. Jadu kwa kuitabina. Mwishita gina. Masaja mwisizamu. Adenge achi mugamba. Senior presenter. Music industry. Okay. Mugamba nengo kuya ngeje nyineka. Nejia natashoni petu the other weekend. Nambuze ibuzo kwa yoneo ya bikula kuwaya. Paka wewe ya gamba, yemu na maulide. Aka kubuze ishibuzo. Ichuku kula kuwaya abuliza wa kolechi. Banyumirwe. Banyumirwe. Mwachi tagia. Siti nako mutana singa chisigaranga. Tishati nga mtu koko zechi. Goresi. Goresi. So na yeta isi kisebio kati. Mino buze ugunji ema. Amuli ifinatu wakasumu gamanyi. Asoba juwa ninge agasoma. Nene internship. Omona kwa afunia practical skills ya tunawa genda kumpeo. Jasi shikambo chini tintani. But it's your internship. Maganda zagina zikula chiti. Zonani. Zigwa mkati umutu wafuna umulimu. Javu de kusomero. Tabangu sebu lonji. Tarishi training. Itaji funye emu. Piti gwano siti asuma umulimu kukwaje. Te umona kwa akola. What do we expect? Majani. Because PD ya nawa kwate kumugaga. Na ufuka PD kwa station ye. Okay. Ni inga losi wasuma na journalism. Wa media study zonenda. Kati chicho kino gaidi ngono umana akona. Then ukubanga media, professionalism mu Uganda inge talimu nyo chidi yao. Wabula tutiku haipu wania singa amanyi. Kati mtu wakula chimu isa hao. Okay. Asopi banga yesi kisizo na zimanyi juwani. Yesi kisizo gamu tazimanyi. Okay. Na yako miwata mlai mlai kwa mwote. Yako chijuwani achari mlamu. Ela. Na yugiri. Mwadezo zina uri dezo na. Nga mazo kula biyako isi. Nga laganti haa. Juwani is the name. Juwani is making news. Na chitake. Yaso kati. I got about bosses of Mulimoguno. Okay. To write Raguinaku had the relationship with Yama in Tabaku Tegir. We have no center of Mumani, Nakolative, was taking over the station with a church. Katisa Gambo called, I want you to be professional, Vachi, Chabaka, who was a professional to Javaria, Javalava. We are crashing you to go to Amulaba and to college, so that you to do a new Tamunia. Okay, because Singa produced a lavanga chocolate and Esco. Yaso za nyawo bamba natereze mbera chio ne producer ya nyumirwa chio ne genda on and on you go in the street zingaza bade mauri from second thought kali kanyebwa njaga tanikirawo mugo tiro kuchaza bagenyi bo bagwe mugenyi njaga bade mfano ya Miss Uganda achikiride abachara bonda bali mu Uganda kwetu kuna kwa Miss Uganda beauty with purpose gogwero mulamwa kitegeza mwawa batuloza 15 abavuganyiza gwo basinzo kutegira. Yes. No kuwa mwuruwa. No ja, olokuwa ni mwoku wangula Miss World, olokuwa kuwajiteka, walina gama atiyo. Feria. It's okay na dala, utuwa tutunuli de, ngabo gami nti Miss Uganda. Techibela kuhulunji, chibela nekuchi. Nekuwa mwongo. Nekuwa mwongo. Ati mwufukina Miss Uganda chitake za kuwa singa. Yes, nti
bakuteka teka oba weteka teka okubira miss bogenda kuchikira ensi yonna bogenda kuchikira abakyala bonna bogenda kuchikira abantu bangi abakula mu kifaananyi kya miss Uganda kuganga waina eddala kubakola kubakuteka kino kibeerawo nnyo oluusi ne kubayimbi kibeerawo nnyo ne kuba politicians kibeerawo nnyo ne ku bantu abalala abalina bye batuuse nga tubayita ba interviewi nga bamubuuza ekibuuzo wabula olw'okuba nti abamu tebeeteekerateekera interview ezo zebagendako oba olw'okuba nti tebamanyi ki kyebagendamu ne beesanga ng'oli anyigidde mu interview ng'oli yeesungusudde oba avudde ku interview ne bamubuuza ekibuuzo n'akyankalana naye ng'oluusi tekiba kuba nti onambuuza ekibuuzo aliko obuzibu no tekiba nti okujjako nti kale wenenyezaamu Lule, I mean. Nti omuntu waba omubuuze kati nganze kukyemmanyi oba kukyenkola. Nti omuntu obanga oyagadde muga nti oli failure. Nagamba nti no, siri failure wabula kiriwo ekisinde bwe kiti. Ne bwe kiti. Ate totuddamu kimuga nti oli ki? Kozi akuzzeemu kyowadde oyagala okukola ki? Okumanya. So nti kati ye yapiminga ng'oli oba oli alina ekigendererwa. So nti teyali ku interview ng'omuntu ona interview ng'omuntu. Ekyokubiri nti gwe nga miss agenzeko ne mawanga amala mutufu n'ofuna interview z'enjawulo. Waliwo ebintu bitasobola kujjako waya. Oli asobola okugaba oli mubi. Naye ng'oli mubi wawangula otya oba okitegeera ebibuuzo ng'ebyo oba obikola ki oba obisuubira naye you have to be intelligent ng'era w'obadde nti mbutuufu miss omuntu gy'oyise yonna aliyo abantu bangi oyise mu interview ez'enjawulo omuntu okubeera intelligent ebyo n'oba obisuubira okuba nga bikubuuza politician ajja ku interview gamanye ebigenda omubuuzibwa bagenda musojjasojja bagenda mumwalidde zino mwazibye oba okitegeera naye ye ajja n'ekigendo ky'okuba nti agenda kuwumbirira byonna abiddemu nga bw'obyagala ekimulemye kale akijulize naye ng'akoze ki akoze mbulungi so naye bakuba nti waliwo n'ebimu ebirala ebijjamu Mahadi yogedde ku media houses zaffe embeera kati zetutambuliramu tutambulira mu mbeera za kakyaka abakababadde waka akatiisa era ogenda okwesanga nti osanga media house ng'ekoze lowa third ng'ewemula that's just a mistake eyo yetambula ku ki social media bagamba kati TV eno yeriko oba media eno yeriko newesanga nti wabawo baka tugambe wabadde scenario kati ngeyo nesasana ku social media nti kati TV eyo yekola ki yeriko kati nekituuka ku level nga abantu kati bakikola kagenderere nti oli akola show nga yagiteeseteese nga ayagala oba oliawo TV oba radio yo eyogerweko nti gundi ku TV awe program bweti ebeeramu kino nakino so nga toluusi ebintu ebeeramu tebiri ki professional nti weesanga ogenda okwesanga byonna omanyi kati madi nga agambye nti media zaffe tetukyali ku ethics tetukyali professional nga bwetwali badde kyovala nti kati oli anoonya kyonoonese oba anoonya kyonoona ayogerweko then yamanye nti ate kati nkoze ki nsituse mpiseemu so kati yembeera gye tutambuliramu ne media houses zaffe yembeera gye tutambuliramu ne ba interview baffe be tuli interviewinga ate naffe ba interviewer naffe yembeera gye tutambuliramu nti kati oyagala obenga bakutya okube hit nti olw'okubabuuza omuntu ekibuuzo ekikambe oba wamusojjeza njagala kumaliza naawe omuwala ono weakness ye yajjira luddawa nga Uganda atali presenter Miss okulemu controlling obusumbe na tukanda okulaga nti mutufu kimulemeredde ku set. I na coach tuno kubera blame because nandi ndaba mixed feelings kwa ku YouTube ku Facebook oko. Kaloma yogera kiki? Nga kitu. Alaba mwagira mbaga mba. Awe katanda afuna interviews nyingi zili yao. Up to now nako example ya Ozil. Wo na wewe na moja ya muza ndo liwarudi class. Ozil. Nga yite nga nikamgamba simanyi. Kwa hiyo timu jengeze mwangu ndivyo kopi zaite wangu. Nika gozi mwacha kuza ndivyo di class kumpia kwa asambi. Chitegeza Amisri Uganda wafi. Tari prepared for interviews. Okay. Mwacha chitegeza. So ino kubanga asubi hivuzo hivye nja. Muna mwenye na gami kubwa nonya vyo nonesi. Wena kwa natu ni mwurunja tupaki na kula bachi. So ina kuna nja eche chukunyiza eche kulachi. Kechumwe sawa. Mwena asa jaya gara. Zene Joani. Watu nakula interview yonna. Ndofuna information ni kumundu. Yari green about kumwenye Uganda go yogera ko na ku cover Miss World. Ya magazine. Ochitegeera. Bina bya mugamba tabitegeera. Tabitegeera ko. Ochitegeera sawo weakness yo yali. Ngola ko itabye ku mtu yenna. Ngatamena cha mubuza. Soko munonyereze ko ni wabakuzemo ati ezano kulimba.
nensi ne ubwa mawada kulachi ngako akufira so uliyo mola ne kupera preparedness po zine nchi interviews za gene ko nchi chali chituzi okay bacha mocha bacha mocha kwa hiyo nyonga sina kumaliza nesho echo kwanga program iba dzisadza kumpeo was it right kuba basanja wa top wagamet mune kulembereriwo bona potea yes benzo kuba dzisuspendiz ya like suspendiz for some time echo chisoboka okusa kuna ulide naye nzendoza tuba ne second chance anzo kuba yes yagiza stringa yawabye naye abantu fena tukola chi wana kwato ndayetonze yes tu sobya atetsolo kweto naze siwagira cha kumugoba kuba cha kuja program yeyo okay naye nzendoza nti wabaye tonze ne top naye banga mutufu yes chabaddewo naye ndoza nti ate chalabise bubi nete mwaba demunyo mbera jogamanti yaba demelement jogamanti chaos nti a community ya isi bubu violence which takeza nti mwaba demu just verbal kuwa nsi tegeza chopa kukanyo badja kumpeo nacho wabade de sozo ndoza nacho chine expose nem tv ya yes bade wasolojeka tefu na program ya manyi ya bade Nika puka mzizo nene kutipi za tuwa za anti nene Umusaji wa prezi itamali mirundi na kuata wa natuwa matai Nisigana kwa zira ni Mamubu ulidida ni mamubu ulidida chokola Chana zenti wafunye hiti ni very many years Ni wadibari merida Juhu zigundi ya genda kusawa la mune ngome kushio Katolo wangu Kali, nze wa semani wenye kwa mtu kwa hili